Kampani eyo COVID yajja n'egikuba. COVID bwegikuba, ne baggalawo stores zaabwe zonna. Zonna. Naye bannyiniyo ne batuula ne bagamba, "Waayi, tukoze tutya nga tuli mu kuva mu katale?" Ne bagamba, "Omanyi, tukwate ba sales agent baffe bafuuke ba slay queen ku social media." Ne bakwata ba sales agent abawala bano ababadde mu stores bwennyini, ne babafuula ba slay queen ku social media, naye ng'ebintu bye balaga, balaga bya kampane. Bo baali weeringi. Nga bali kuba emirimu giweddewo, bazze ne bakugamba nti eyo store tulina ogigala, eyo store tulina ogigala, eyo store tulina ogigala. Naye ne bagamba, "Abakozi baffe tetubagoba, tuddemu twogere nabo." Ne babafuula, kwegamba ne bafuula ba advisor babadde mu stores zino, ne bajja ku online, ne batandika okubeera nga bakola makeup, nga bakozesa makeup wa company, lipstick wa company, eyelash za company, ebintu byonna obuwo bwa company. Bakola sales. Bagamba nti waliwo olunaku lwe baali abangi ennyo, omuntu omu n'akola sales ezisinga neza store bbiri, ziri store ze baggala. Naye ng'okiraba kiva ku kinti obuzibu obwo bwe bujja bubu, bannyini bizinensi baddamu ne batuula ne bagamba, "Wayi, tukoze tutya?" Nike, kampani ekola ebyokwambala bino ebyabazanyi ba sports. Nike yalina okuggalawo store mu China nga 7, store nga 7. Naye baatuula ne bagamba, "Waayi, tukoze strategy ki mu China wano? Akatale kaffe kano kanene nnyo. Tuddire ababadde abatutundira ebintu bino, abakozi baffe, batandike okukola fitness workouts." So ne batandika okuwa fitness advice ku internet. Kati luli mubadde mumulaba mu store, naye kati ngagamba, "Ye oli mu lockdown, nange ndi mu lockdown. Kaakano keera ku makya kuba push up, tugambe ttaano." Bali ku social media. Aha, nga bali ku social media. Kati eyo ye strategy, nti tubeere nga tugaba ebintu byebimu naye mu different channel. Luli tubadde tubigabira mu store. Abantu tebakyajja, bali mu Abantu lockdown. tebakyajja. Kati tugende ku ki? Tugende ku internet. Tubibakube. Kitegeeza nti bw'obeera e Uganda, naawe ekyo osobola okutuula n'ogamba nti, "How can I give the same product but on a different channel?" Toyinza gamba, "Ii, bagaddewo amabaala." Eh, kati wamabaala akola ati? Anti n'ofuuyira akagalo, bagaddewo amabaala, n'ofuuyira akagalo, bagagula ddi? N'okyawa n'abagaggadde. Abantu bakutte restaurant, bakutte kye baalinga bayita ebbaala, ekigambo bba ne bakijjawo. Ne bateekamu. Ne bakola ogupande gunene gwa restaurant, naye nga bw'ogituulamu nogamba, "Mpaayo kabbiya," bakaleeta. Eh, paka saawa 3. N'emmere ne bagireeta. Bwe bali mu kukola eyo ye strategy. Badidde okwali guest house, anti guest house baziwera, guest house ne bagijjako ne bassaako motel. Kati owa LDU bwajja okutukwata, hey, guest house bazigala, oga, "Ii, muzeeyi, eno si guest house." Eh. Hey, muzeeyi, eno motel. Hey, motel egwa mukya motel ne hotel ebyo babitereeza. So, Baluganda. eyo ebeera strategy, obeera oleese the same product but a different channel.